Yes, Redzone TV kuwali, uwebali kubango, goberila yonajyo senzero kubanga jyotu labira, chokola cha mtawana nyugu, atanaba kubango subscribinga, kirira, wansawo labi chigambo subscribe chikwateko, kwata kade, aka notification, kakuyamba kukujukiza Redzone TV, bwebe itadeyo ensonga yonna, waluo lutalo, orwe bigambo, waluo lutalo, orwe buze bibuzo, olugenda maso, wakati uwaba kulire duwaliro, elia Mulago, elimanyi duanga, Mulago, Women Specialized Hospital n'abakulu abakwasaganya akachiko akalondola ebintu bino akamanyiddwa nga Public Accounts Committee oba PAC nga akachiko kano kakulemberwa Honorable Muhammad Mwanga Chivumbi achikirira Butambala constituency mu parliament ku kadi ekibiina kya National Unity Platform. Olutalo olwo lwenjogerako abakulu abakulira eddwaliro lye Mulago bali mukuba kunya, bali mukuba kunya, babawuza akana na akatano. Bwachi bachajinga sente nyingi mu dwaliro lye Mulago eri lya abakyala epya. Eddwaliro eryo lirike banja. Kampuni ya abakyina, abaya abakyina waliwo kampuni. Nja jino nyereza kongenda jikuletera ebanja eddwaliro eryo. Wabula government efuna sente, parliament eisa sente nyingi eziri mu buwumbi okubanga zigenda kubanja eryo ne ku services ezeddwaliro eryo. Kati ate abajjanjabi abalwadde abajjanjabi bwayo mu ddwaliro eryo limanyiddwa nga Mulago Women Specialized Hospital bakomplaininga nti sente ezibajjibwako nyingi nnyo, sente ezibajjibwako ng'ate babadde balowooza eddwaliro lya government sente nyingi nnyo. Ngenda bikusomera awo mbikuwe. Naye ekigenda maaso sawa zino Honorable Mwanga Chivumbi ali mu kucunya abakulira akakiiko ako oba abakulu abakulira eddwaliro lya Mulago bali mu kwennyonnyolako banyonnyola lwaki bakyajinga abantu sente ate nga nnyingi ate nga parliament esobo ebiseera ebisinga eyalokatinga sente ne baba nga baba wa sente esobola okwasaganya emirimu n'okusasula ebbanja. Honorable Mwanga Chivumbi ono ali ku kibiina kya National Unity Platform akoze statement egamba, "We are still even paying the loan that built this facility, so we want to know this facility, beautiful as it is, why it charges Ugandans. We continue to subsidize you. Your NTR is just 7 billion Ugandan shillings maximum. Your budget is 31 billion Ugandan shillings. So if we are paying you, how much are you charging us? Justify why you charge that money." Mwanga Chivumbi ono nga ye chairperson owa PAC owa Public Accounts Committee abuuza abakulu bano bora bawo bali mu kwennyonnyolako. Naye okusinziira ku bivaayo biraga nti ansa ntono ate ng'ebibuuzo bingi nnyo. Nti sente ze tubawa nyingi nnyo nga parliament, sente ze tuvujjirira eddwaliro lino ezisobola okubanga ziddukanya eddwaliro sente nnyingi nnyo. Kati ate mmwe abaddukanya eddwaliro mutugamba mutya nti ate ezo sente ze tuwulira musolooza ze mujja ku bantu sente nnyingi? Ngenda n'okusomera wano wansi sente ezikyajingibwa era information eno gyengenda okubanga nkuwa eri ku mukutu ogwa Nile Post. Bw'ogenda ku website ey'omukutu ogumanyiddwa nga Nile Post baateekayo ekiwandiiko kino ngenda kuza mwezi 19 lwali lunaku lwakusatu ogwali mwezi gwa 9 omwaka 2018 eddwaliro lino ndoza lyali yakamalirizibwa. Eyateekayo lwali bamwita Kenneth Kazibwe eyateekayo ekiwandiiko kino era osobola okugendayo ku website ya Nile Post noonoonya ekiwandiiko kino n'owulira sente zino zengenda okubanga nkusomera. Wano nga balaga okusinza ku kiwandiiko kino nga balaga nti patients will pay 50,000 Ugandan shillings for consultation services, whereas pregnant mothers will pay 890,000 Ugandan shillings for antenatal services. Ono ne yabinyonyola yali Dr. Ruth Achenge nga ye minister w'ensonga z'ebyobulamu mu ggwanga Uganda ng'ategeeza nti consultation wa mitwalo 5 omukyala ow'olubuto ajja kuwa emitwalo 89 okufuna service oba package yonna. Era nga bagamba, according to the minister, an antenatal package which will have a maximum of 8 visits will also include, wano njagala obulirizeewo nnyo, baseline laboratory tests 13D stroke 4D, 2 ultrasound scans, essential drugs for antenatal and immunization. Kati wano no wasinze okuva obuzibu. Okusinziira ku minister General Ruth Achenge, wano yategeeza nti eddwaliro lino omuntu yenna anaaligendamu
ngomaze okusasula consultation fee owemitwalo 5 ate gwe omukazi w'olubuto ojja kusasula emitwalo 89 eza siringi za Uganda for antenatal services. Kati nga antenatal services eno balaga nti mujja kubaamu laboratory tests ne bazikuteera waawo, saskani oba kye bayita ultrasounds zijja kubeeramu, essential drugs eddagala lyogenda okwetaaga n'okugema. Wabula abantu bangi abayiseeko mu ddwaliro lino abazaaliddeyo, abakyaddeyo, ababaddeyo n'abalwadde abajjanjabiddeyo, bangi bayiseeyo nga bagamba zino sente ntono nnyo ku ezo ze boogerako, sente nnyingi ze bakyajinga, abamu tetuzisobola na kuzisobola, ate nga tubadde tulowooza nti eddwaliro lya gavumenti. Uliriza, the health minister also noted that patients will be required to pay to part with 13 million Ugandan shillings for specialized treatment. Neonatal follow-up per visit or immunization will cost 70,000 shillings according to the minister. Nchibana abanajja okubagema wano kibayise neonatal follow-up. Omwana bamugemye oyina okukola follow up okuddayo n'okumugema na biki byonna emitwalo 7. Inpatients will pay 80,000 Ugandan shillings per day for accommodation and this includes food, utilities and linen. Kati ulira nti omulwadde yenna oba atali mulwadde ojja kuba ogenda mu ddwaliro lye Mulago obeere ng'ebintu by'ogenda okufuna ku bino ku 8 gy'osasudde accommodation nkyo kusuza, balina okusuza emitwalo 8 egyo gy'ogenda okubanga gy'osasudde. Bano nga bategeeza nti kujja kubaako emmere bajja kuba bakuliisa, naye abavee Mulago muyinza otubuulira abavee Mulago abagenda ne babajjanjabirayo babaliisa oba nedda, kubanga bano nga balaga nti kujja kubaako emmere okubaliisa, utilities nga wenzo kubango bitegera nyatugena maso. The new hospital, according to the health minister General Luther Cheng, will have services classified as standard, VIP and VVIP. Nti mudua lio lino mujja kubamu emitendera esatu yishabaita standard oba kilase esatu, waluo standard yisokeru wako, waluo VIP yedda kao na esembera dale yaba kungu emanyidua nga VVIP. Ejo je mitendera era najo mujja tubulira obaje ejiri ebintu bingi nnyo ebiri mu kiwandiko kino naye sijjabbi kumalirayo, wabula kyembadde njagala okulaga nti ekigena maaso ku sawa zino ke kakiiko akamanyidwa nga public accounts committee akali mu kucunya bano kababuuza kana na akatano dwaki musoloza sente nyingi nnyo ku balwadde ate nga sente tuzibawa ezisobola okubeera nga ziddukanya eddwaliro lino. Omuntu azaalire Mulago yandibadde asuubira eddwaliro engeri gye liri ya gavumenti, yandibadde afuna obujjanjabi ng'afuna ne breakfast, afuna n'ekyemisana kubanga abakiriya linze asasula omusolo n'ebintu ebirala. Parliament tubawa sente nyingi nnyo, sente zino muziteekawa okwennyonnyolako kwa bano tekunnaba kubanga kutegeerekeka newankubadde nga bingi bibagezaako okulaba nga bannyonnyola. Omukulu Muhammad Mwanga Kivumbi gwa ebibuuzo byababuuzizza ensonga eno tugenda kubanga twongera ogikuleetera gwe kasitoba nga weekumidde ku mukutu guno atanaba kubanga osubscribinga. Kiri ya wanzawo labi chigambo subscribe uchikuateko kwata kadika notification ya biringa tomisi nga songa yona biona tugenda kubanga tupikutu sako wewa likubango cha tugubita tulizganye nga tukule etela ebirale bigendo kuva mu nsonga eno.